Tugenze ku ssuula ey'okubiri. Munnange, wayita mbale namukadde bambi Meeja ng'amaze okuyimba oluyimba olumbe ne lumutwala ezira kumwa ffenna gye tuligenda. Yafiira mu buliri, mu buliri bwe nga yeebase. Guno gwali mwezi gwa muwawu, mwezi gw'omuwawu, gwe mwezi gwokuna sikafuumula mpawu. Emyezi egyaddako bawansolo beeziziba ne batandika okukola mu bubba enteekateeka kakuzzi ez'okujeema. Omanye ebigambo namukadde bye yali abalaamidde byali bibabangudde okukamala. Munnange, bawansolo abaali basinza ku bannaabwe amagezi baali batandise okulaba mu bintu mu ngeri endala, nga babiraba mu ngeri endala. Njagala nnyo omuntu alaba ebintu mu ngeri mwagala nnyo oyo aba mukulaakulanya ate abamumalirivu. Ekintu bwakiraba si bwakitwala nga bweba koyini agikyusa n'agiraba ne njagala nnyo abantu bwe batyo. Naye kakati munaye ne bawambizi batandika okulaba nga ebintu babiraba mu ngeri endala. Weewaawo okujeema n'obuwanguzi namukadde bye yali abagambyeko gaali gannyana, naye bamanya nti gwali mulimu gwabwe ggere okulaba nti bawansolo bonna babyetegekera. Munnange, obuvunaanyizibwa bw'okusomesa bawansolo bonna ensonga ezikwatagana n'olutalo olw'okujeema bwassibwa ku bakagezi munyu bawambizi. Naye mbizi nga tezirabika kuba n'amagezi. Bawambizi n'okusingira ddala ku Napoleon ne Snowball. Napoleon yali sebukule wa mbizzi nga tatera kwogerayogera, naye nga si mmere. Abantu bwe batyo batera okuba n'amagezi. Ye Snowball yali mukujjukujju, mukulupyakulupya ate nga naluwali, era nga si wa mpisa nga Napoleon. Embizzi endala zasinga kuba ndeebeesi. Waliwo Kasikwira, ke kabizzi ate akaali kasinga okumanyika. Kaali kabizzi kaberege nga kalina obutama bwetooloovu, amaaso agatangalijja, nga katambula kasirisa ate mukungujjo, naye nga kalina eddoboozi erikirako ery'eŋŋombe. Kali kakali nnimi nnyo, ate nga bwe kasaanuuka okwogera nga koogera nga ke baasala akanyata. Ate bwe kabanga n'ensolo gye kannyonnyola, wagendanga okulaba nga kabuukabuuka ne katenga omukira gwako leero ne gubula asala. Olugero lw'Ekiganda nti omugezigezi akuguza ekibira nga lwatuukira ddala ku kabizzi kano ne lukamala. Bawambizi bonna abasatu beegatta ne bataputa ebirowoozo bya namukadde Meeja bye yali alekedde bawansolo, era okugenda okwejjuukiriza nga babiggyemu enzikiriza gye baatuuma enzikiriza y'abawansolo. Bagituuma nti enzikiriza y'abawansolo. Kumpi buli kiro kyaziranga mukadde wa mukama waabwe kwebaka nga bawansolo bakuŋŋaana nga batandika okuddamu enzikiriza yaabwe eno. Mu kusookera ddala bawansolo abamu bagiddangamu nga beenyoola, abandi nga tebagiddiramu ddala wadde okugikiririzaamu, nga beebuuza n'okwebuuza nti, "Ketumala tujeemera mukama waffe ng'obwaffe tebukomye, ani anaatuliisa? Ani anaatuliisanga?" Ko bawansolo abalala nti, ye maama, ebyo ebyokujeema mbu tusobole okufuna emirembe mu biseera ebijja, tugenda kuwangaala myaka emeka? Alaba tuliba tufudde, ebyoku nsi byaki?" Ee maama. Kabalala nti, "Aa, y'emirembe n'essanyu bwe biba byakujja, tulwanira birwanire birijja." Abantu nno bangi abalina endowooza ezo. Guno nno gunaanyuma munnange. Leero bye bateebuuza gwe olaba waliwo ne nnakyala wa ndogoyi eyayitibwanga Moli, yatuuka n'okubuuza nti, "Bwe tunaajeema tuliba tukyanywa maama kasukaali kano akampoomera okuzaama? Ye bannange, bwe tunaajeema ne tufuna eri eddembe lyakakolye muwoza, ndiba nkyasobola okusiba akawuzi obubuzi bwange buno obulungi ku mutwe?" Be bakyala nno abo, ndowooza ya kikyala. Ko Snowball nti, "Aa, naawe leka Moli. Sukaali oliba ate tokyamwetaaga na kumwetaaga, kubanga oliba weddizza ebibala bingi nnyo ebyokulya ebisinga ne sukaali okuwooma. Kakati ono omuntu gw'oyita mukamaawo byabadde akulyako, oliba ate sukaali omwagaza ki? Buno obuwero bwakako bw'ogamba obw'okumutwe bw'oyogerako, obwo bwonna bwonna bwe bubonero obw'obufuzi obumbula ggereggere. Eddembe lye twogerako lisinga nnyo obwo obuwuzi bwakako n'obwo obusukaali obukerenda bw'owoza. Leero nkugambye basajja battu bawambizi baayogeranga butassa mukka nga bafalasira bawansolo bannaabwe obutafaanana nga abataafaanananga kutegeera kibagambibwa wadde okuba n'amagezi, anti naawe amamese amangi ogamanyi bwe gateesimira bunnya. Ate bawambizi babanga bakyali ku gw'endiga kulinnya enju, ate nga waliwo ekinyonyi kinnamuŋŋoona kyalina olugezigezi n'oluteererezo n'olugambo. Saagala muntu wa lugambo n'olugambo, ate nga mu kulimba kisulayo bbiri, ate nga kimbega akakooti. Kino kyagendanga ne kibabuzaabuza ne kibuzaabuza bawansolo nga kibanyumiza ku nsi gye kyayitanga ensuubize. Otyo kyagamba kitya? Mbu nno ng'ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. Ate awo kyalimba ki? Tekyalimba. Mbu nno eyo bawansolo gye baali ab'okugenda nga bavudde mu nsi eno ey'ennaku. Ate kyalimba ki? Kyekyo kituufu. Era mbu bawambizi baalina kuluma n'ogw'engulu okumatiza bawansolo bannaabwe nti ebyo namuŋŋoona bye yali ayogera byali bya ppa. Namuŋŋoona byayogera birimu eggumba. Wabula mu nsolo zonna waliwo bawandogoyi babiri, Clover ne Boxer. Abo be baasinga okumatira ebigambo by'eddembe, era baafuukira ddala bagoberezi b'abawambizi bano. Wadde tebaali bakagezimunyu nnyo, naye nga bawambizi, naye nga kasita basiba bati ekigambo nga kiwedde. Baatandika n'okubuulira enjiri y'ensolo eri ensolo endala, ate nga be basaale mu nkuŋŋaana z'abawansolo, era nga be bakulembera n'oluyimba lwabwe olw'eggwanga olwafundikiranga buli lukuŋŋaana. Ayimba nga luyimba ensolo z'ebulondoganya, ensolo z'ebulondoganya. Ekyekitalo, olutalo ensolo zino ze lwali lutegeka lwawuniikiriza buli omu, kubanga lwawangulwa mu bbanga buli omu lye yali tasuubira. Yo bani yagamba tebajja kuwangula, katulabe. Omanye ebiseera bitono emabegako awo, omwami Jones mukama waabwe yali agudde ku kibambuliro ekirala. Yagenda nazza ogwa naggomola okugenda okukakana nga gumulese yeeyaguza lujjo. Ng'ekikubagizo yatandika okunywa omwenge n'agutamya n'abagwagala. Yafuukira ddala wampaawo lujeegu yennyini. Yagendanga n'atuula awo mu ffumbiro lye ng'eno bw'asoma amawulire, n'atandika okukomba ebbijje okugenda okuva awo ng'alinga eyasuze mu kisisiro. Basajja be nabo baalaba mukama waabwe omumbejja Namaalwa amuwasizza, nga nabo emirimu beesuulirayo gwa naggamba. Ezaali ennimiro nga zifuuka nsiko, emmere ng'etandika kuyitibwa kamere. Ebisolo bya mukama waabwe nga bisiibira ku nkondo ne mu bisibo nga byandakaladde leero ne gubula asala. Munnange olwali olwo ye mwami Jones yeesiibira mu magengerege. Ensolo zasiiba teziridde wadde okunywa ku tuzzi, ate mukama waazo bwe yadda yaddamu kufuluuta awo mu ntebe ze mu ddiiro. Ensolo zagenda okuwulira ng'ekiri mu lubuto kissa kinegula ko zo nti nedda, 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 kino tetuyinza kukigumiikiriza. Bannange bawante be baali abasaale, tebaludde oluggi lw'ekiraalo balutomedde lugudde eri. Ensolo zonna zifulumye zitandise okwekola ogwa walugali. Wano ne Sempape Jones we yasesemukira ye ne basajja be ne bakwata emigobante, batandise okugoba bawansolo n'okubatimpula emiggo, naye bakootakoota mu ga lumonde. Olwabakuba emiggo bwe bati bawansolo ne bagamba nti ogunywanga mugunywanga ne muguteesa. Bonna baalinga abaduumire ne boolekera bakama baabwe, babawadde ensambagere, babatomedde. Jones ne banne baalaba tebasobola, ensolo zigudde eddalu nti zaali zeesuddemu jjulume. Munnaye nga bafunya kakokola tondeka nnyuma. Baayitana mu kisinde kya nte, olwo nno ensolo zibasimbyeko yogayoga mu kkubo eddene. Eyo nno Jones ne banne gye baabunira emiwabo. Muka Jones bino byonna byamusanga mu mattansejjere era akabuguutano ke kamusisimula. Yagenda okulingiriza mu ddirisa ng'ekiri ebweru kissa kinegulako ye nti kooti wano wafiira muloge. Yayambalira ku mugongo nga nswa nga yeemulula n'obuntu bwe yasobola okukuŋŋaanya mpaawo we buzira. Bo bawansolo kasita balaba nga Jones ne basajja be bababazizzaako ekibanja nga baggalawo oluggi. Olutalo baali bamaze okululinnyako, amaka agaali aga Jones ng'olwo gafuuse gaabwe. Ayongera n'agamba nti naye nabo bawansolo tebasooka kukkiririzaawo nti amaka kati gafuuse gaabwe. Musungu eritagambika baasooka ne beetooloola ekibanja kyonna nga balinga abalabira ddala nti ne balabira ddala nga tekukyali kintu kyonna kiyitibwa muntu. Eyo gye baava ne batandika okugenda nga bekkaanya buli kalonda yenna akwata ku muntu n'okumweggyako. Basookera mu kisenge kya Jones mwe yabasibiranga ebyuma. Ebyuma byonna ne babimenyaamenya byonna. Obwambe n'ebiso mukama waabwe bye yakozesanga okubalaawa n'okubatta ne babinyugunya eri mu luzzi n'ebirala ne babiteekako enkoomi. Sinoboolo n'ayokya na buli kawuzi konna ke baasibanga ku ndogoyi nga zigenda mu butale mbu zirabike bulungi. Buno bwonna obuwuzi era byebintu ebitujjukiza omuntu n'obufuzi bwe obw'obumbula. Bawansolo ffenna tewali ateekwa kwambala lugoye. Bw'atyo Sinoboolo bwe yawulikika ng'alomera banne. Ne Bokisa bwe yawulira bino n'anona enkoofiira ey'omukeeka gye yateranga okwetikkira ku mutwe mu kyeyo okwewonya kawawa, nayo n'agikasuka mu nkoomi. Nkugambye okutemya n'okuzibula nga bawansolo bamaze okweggyako buli kalonda yenna abajjukiza omuntu. Napoleon kyava abakulembera n'abatwala mu kiwowongole kyabwe, eyo gye yabagabulira ekijjulo kye baali tebalyangako kasooka lubanga lwa mmindi. Olaba bawambwa nabo baalya n'okutereka ne baterekako. Olwamala ekyeggulo nga bakoolobya luyimba lwabwe, baaluddiramu nno ddala enfunda 7 mirambirira, awo nga ne balyoka bagenda gye basula. Buli omu olwagwawo n'atandika kuyira era bonna beebaka nga abafudde. Naye mwana wange era baazuukukanga bulijjo. Buli omu n'atandika okujjukira ebyabaddewo. Tebaalwa nga bagenda ku ttale, naye baali bagenda ne bayimirirako ku kagulumu akaali awo mu nnimiro ne beetoolooza amaaso bati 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 nga buli kye balaba kyabwe. Ate essanyu ne libabugaana buto. Babuusebuuseemu, beevulungululiddemu awo mu muddo, bakomberedde omusulo, basambagadde, bakangaladde. Leero naakunyumiza ki naaleka ki? Ate olwo ne bafunyamu ne baddayo ku nnyumba. Era ne bayimirira awo nga beewuunya okulaba nti buli kintu kati kyabwe. Oluvannyumako Sinoboolo ne Napoleon ne basamba oluggi olwayingiranga mu nju ya Jones ne lugguka buli wansolo n'ayingira. Bonna baasimba lwakasoto okuyingira. Naye mukama wange bye baalaba mu nju tebirojjeka. Baatambuza bunkenke ne beesogga buli kisenge ate kasirise. Naye kata baleme okukkiriza amaaso gaabwe kye gaabalaba. Ebitanda bya vono, emifaliso gya kinyama, amalabirwamu entebe eyakolebwa mu bwoya bw'endogoyi, ebiwempe, ebifaananyi by'abafuzi abaatiikirivu. Baava mu kutunula ne bawuniikirira, naye baba bafuluma bagenda okulaba ng'omu ku munnaabwe taliiwo. Oyo nno ye yali Molly. Munnange oyo yo nno ye yali Molly. Ye yali yeesigalidde eyo ng'akyegeza mu zimu ku ngoye ezaali eza mugole we, mukyala wa Jones eno nga bwe yeeraba ne mu ndabirwamu. Bawansolo banne baamunoonya bukubirire era ne bamunenya nnyo. Baamufulumya kirinnya mutikka okuggyako mpozzi ekidomola ky'omwenge bokisa kye yasamba ne kiyiika eri. Bawansolo tebaakwata ku kintu kya mu nnyumba kyonna. Bassa kimu nga nkuyege nti ennyumba esigale nga bwe yali n'ebigirimu byonna, bawansolo abaliddawo mu mirembe egirijja basobole okwerolera. Era bakkiriziganya nti tewali wansolo n'omu ateekwa kwebaka ku kitanda nga muntu. Munnange, ekyenkya bawansolo bonna bakikwatira wamu era nga bakimaze. Sinobolo ne Napoleon baabayita ne babafalaasira nti, "Baseruganda, kati obunyonyi buubuno bukaaba bukaabi era olunaku tutandika lutandike. Olwaleero lulinga lwe tutandika amakungula ag'amaanyi gaffe. Kyokka waliwo ensolo, waliwo ensonga gye tuteekwa okusookerako wano nno." We yabategeereza nti bo abalala we babadde beebase, bo bawambizi babadde beeyigiriza okusoma n'oku olaba obukulembeze ng'onoobukwata. Tewali kwebaka, bo babadde beeyigiriza okusoma n'okuwandiika. Era kyeyava akulembera abawansolo bonna n'abatwala awaali ekyapa ekyaliko erinnya ly'ekibanja ekyo mu biseera byaliko erinnya ly'ekibanja ekyo mu biseera bya Jones. Napoleon eyali asingako bawambizi banne okumanya okuwandiika n'asangulako ebiwandiiko ebyaliko n'azzaako ebipya nga bisoma nti amaka g'abawansolo, era eryo lye lyali ligenda okubeerera ddala erinnya ly'ekibanja ekyo. Bakagezi munyu bano bawambizi kwe kutegeeza bawansolo bannaabwe nti amaka gaabwe gano gaali gajja kuddukanyizibwa ku mateeka amakulu 7. Amateeka gabagiddwa. Erisooka, buli kiramu kyonna ekirina amagulu abiri kiba mulabe eri bawansolo, ate bawankoko. Naye ekirina amagulu ana oba ebiwaawaatiro, akawaayiro bakatereereza mu tteeka eryokubiri. Banaye bawambizi bagezi. Etteeka eryolisooka ligaa nti buli kiramu kyonna ekirina amagulu abiri kiba mulabe eri wawansolo, ne bakatereereza mu tteeka eryokubiri. Naye ekirina amagulu ana oba ebiwaawaatiro, oyo aba sseruganda wawu. Eryokusatu, tewali wansolo yenna ateekwa kwambala ngoye. Eryokuna, tewali wansolo yenna ateekwa kwambala kwebaka ku kitanda. Eryokutaano, tewali wansolo yenna ateekwa kunywa mwenge. Eryomukaaga, tewali wansolo yenna ateekwa kutta oba yadde ne bwe kiba ki okukijjanya munne. Eryomusanvu, bawansolo baali bonna benkanankana mu ngeri yonna. Ge mateeka 7. Amateeka gano gawandiikibwa bulungi, mpozi okuggyako ekigambo kutta kye baawandiika nga kuta. Eyo nno nsobi, eyo nsobi, bwe liba tteeka eyo nsobi. Kyekyokka ekyasobamu. Era amateeka gano bawansolo bonna baagakkiriza bulungi. Bannaye, bakitereeze nga bukyali, bakitereeze, bawambizi batereeze etteeka eryo nga bukyali, kubanga mu butuufu n'abamu ku bo abaali abakalabakalaba baatandika n'okugakunsula mu mutwe. Era gaali mangu, tegalinga gano agaffe ag'e Uganda. Oli baleeta akawaayiro ne bakayingiza mu kannaako. Kaakati olwamala ebyo, Sinobolo n'agamba banne nti, "Baseruganda, kati bino nga bwe biwedde, ffenna enkya tuteekwa kubukeereza nkokola tutandike okukola, naye tetujja kwewa bbeetu ery'okwerwisaliisa nga Jones ne basajja be bwe babadde bakola." Olwaba bwe basinza abantu, yali akyabafalaasira, ente 3 ne ziŋooŋa, ne ziŋooŋa kimu. Zaŋooŋa ng'eziri mu bulumi, era ddala zaali mu bulumi, kubanga zaali tezinnakamwa era ng'ebibeere byazo bijula kwabika. Bakagezi munyu munnange bawambizi baatandika oku baazikama. Baatandika okukama era baakamira ddo ddala obulobo obwali obwawerera ddala obuna obujjudde bwe ddududdu. Munnange amata nga galiko n'olububi, era bawansolo abamu baatandika okuyiika n'amalusu nga beebuuza n'okwebuuza nti bannange gano gonna amata gagenda kuddawa. Ko Napoleon nti ebyo tebibakwatako, obufuzi butandise, obufuzi butandise, ebyo tebibakwatako mmwe. Mwe mulowooza bulowooza, mulowooze bulowooza ku mirimu gyammwe, obufuzi butandise. Ebyamata tebibakwatako era mubulewo mangu kati kati kati, nze nnaabagoberera edda, obufuzi butandise. Munnange ne bawansolo tebanyega nga balaba lidda mu nnimiro nga bakakkalabya mirimu, naye kyababuukako kubanga bagenda okuva mu nnimiro batunule awaali amata we baali balese amata nga lya mpigi, lya mpiki we baaleka amata. Obufuzi butandise, bawansolo bonna benkanankana. Amata gaalagawa.